Parliament ya Uganda mbutongo lekungu bagida abaddo omukulembeze wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yafa wiki yewedde. Abaka bamwogedde kungu omukulembeze w'enjawulo ennyo asobodde okukyusa Tanzania myaka 5 gyokka. N'asitula ebyenfuna n'alwanyisa enguzi ate abakulembeze ba Afrika abasigaddewo nti basanye bamuyigireko. Saba minister wa Uganda Dr. Livingstone Hakana Rugunda kulwa government yayanjudde ekiteeso ekyokukungubagira omugenzi era agambye nti Dr. Magufuli abadde empagirwaga nnyo mu nkulaakulana ya East Africa. Ajukidde omugenzi okulwanyisa enguzi ng'akwata abajirya n'abasiba okuzzaawo empisa mu bakozi ba government yamalawo okwejalabya mu government ensimbi nesaasaanyizibwa ku byamba omuntu wa wansi yazimba enguudo amabiriro g'amasannyalaze yazzaawo ennyonyi y'eggwanga n'ebirala bingi nnyo ebitutumudde Tanzania. President Magufuli has been a key partner in this African community and a close friend and ally in our key development stride as a country. He has left an impeccable legacy as a politician and a distinguished champion of Pan-Africanism, democracy, and rule of law. President Magufuli was a statesman who was globally recognized for his vision, ethical standards, and innovative solutions for Tanzania. Ombaka Remigio Achia, achikira PN agambye nti abafuga Uganda bingi ebyokuyigirako bibalina okuyiga ku mugenzi ono kubanga Uganda yandibaddeko wetuuse mu byenkulaakulana naye ensimbi mpitirivu zibbibwa bubbibwa ate abali mu buyinza ne babaleka okwetaaya. From the efforts of President Magufuli. He used to take action there and then. I wish, right on the Prime Minister, we celebrated the life and achievement of President Magufuli by just testing what he has done for his country, Tanzania. Mbaka wabu gabula South Henry Morris Chibalia, agambye nti ekiseera President Museveni ave mu kwogera obwogezi n'abe kukyayigira ku mugenzi Magufuli. Right Honourable Speaker, President Magufuli managed the mafias. One of the greatest challenges and the virus that we have here around our president are the mafias. He's rightfully thinking of this. Mafias surround him and confuse him and tell him different stories. President Magufuli managed the mafias. He handled them very well and said, this is what I want, whether it's the right decision or not. Mbaka achikira hakuto Christopher Kalemba agambye nti mu 2019 omugenzi Magufuli bwe yajja ku nsalo ya Uganda ne Tanzania mutukula ku nsonga z'okuzimba omudumu gw'amafuta yalabula ku bubadi n'obukwakulizo obungi obuli mu bitongole bya kuno nti biyinza okulwisaawo okuzimba omudumu ogwo n'ekyewunyisa nti n'okutuuza hakati bye yalagula bye biriwo. Songa yombaka wa munisipaali y'e Busia na NRM Geoffrey Macha agambye nti kikuba ensonyi nti omugenzi Magufuli byakoze emyaka 5 bisingira ddala ebya gavumenti yaako neya NRM byekoze emyaka 3-5. I don't know what miracle was in him that whereas we take 20 years and 30 years to do things in our country, he does it in 5 years. Every year, things don't come to its fullness. We make manifestos for 5 years, but at the end of every term, we come with the stories. Pombe John, wake up and tell us what you have been doing so that Uganda can also fulfill its manifesto. Speaker wa Parliament omukyala Rebecca Alitwala Kadaga agambye Tanzania ekubisaamu Uganda emirundi ena kumpi mirambo obunene naye kyewunyisa nti ebitundu 8/10 eby'omu byalo bya Tanzania birina amasannyalaze ate nga mu bibuga ebitundu 9/10 balina amasannyalaze kyagambye nti kusomoza kunene nnyo eri obukulembeze bwa Uganda. Kadaga abuulidde Ssaabaminisita wa Uganda okusiima n'okujjukira omugenzi oyo nti gavumenti esaanye ezimbe omudumu gw'amafuta mu kumujjukira. Yesterday I went to the Tanzania High Commission. I wrote in the condolence note that we owe an obligation to President John Pombe Magufuli to ensure that the pipeline project really takes off. Prime Minister, I think that's the best you can do for him because he really wanted it. Ekitongole kya poliisi eky'obwambega kitise omubaka wa Parliament akiikirira Aru Samuel Odongawoto kimwetise ne kimuzzaayo eggulu gy'agenda okuttunkira n'omusango gw'okubeera n'emmundu mu bukyamu. Odongawoto yakwatibwa ku lwokubiri olwa wiiki eno mu kikwekweto ekyakoleddwa abakungu b'ekitongole ekinoonyereza ku misango ekya SID bamugye eggulu ne bamukunguza yogayoga mu Kampala. Mwogezi w'ekitongole kya SID Charles Twine akasizza nti Otto akusimbibwa mu kkooti eggulu enkya awanenembe n'ogw'okubeera n'emmundu mu bukyamu ogw'okkuba omuntu n'okwonoona ebintu. Twamucaginze emisango yaladdi
sanctioning nga ine misango yajikolera eguru. So each user jurisdiction zigamba nti olina okuwozesebwa gye wakolera emisango. Kasango omusango gubanga sigwa High Court. So omusango gw'okukuba Geoffrey munnamawulire yagukolera mu Gulu mu Keche Stadium. Yamugirayo emundu n'amukuba n'amuta bubi. Omusango gw'okubiri gw'okubanga yakuba omwami omu eyali avuga motoka n'akuba ne motoka y'amasasi. Mpira jona n'agituuza wansi. Ogugwe yagukolera mu Padel. Katere emisango kyenkana ziri etaano naye ng'era wanaamalira eyo tulina n'emisango emirala emulinze wano okusiyade headquarters nga mwe muli ogw'okuvuma ng'ayita ku mutimbagano. Emisango gya Odongo givira ddala mabega mu 2018 mulimu ogw'okuba munnamawulire bwe baali ku mupiira mu kisaawe ekyepeke. Bamega ba polisi bagamba nti ebbanga liyisengo mbako we bamulinnya Kagere okubala yali yeetaagibwa ku polisi n'atalinnyayo. Bagamba nti ono we baamukwatira n'emmundu yali tannazza bujja layisinsi emukkiriza okubeera nayo era ekyo mu mateeka kitegeeza nti abeera nayo bumenyi bw'amateeka. Etteeka ligamba nti omuntu yenna yeetaaga okuba n'emmundu okugyekuumisa alina okutuukirira polisi n'emuwa olukusa ate n'awa n'ensonga enkukutivu emusabisa emmundu. Kamisona wa polisi Apollo Kateba agamba nti mukadde kano emmundu ezisoba mu mutwalo mulamba ze ziri mu mikono gy'abantu ba bulijjo naye nga bazirina mu mateeka. Odonga Oto ayogerwako abadde mubaka wa paalamenti w'ekitundu kye Arua okumala ebbanga lya myaka 20 wabula mu kulonda kwa bonna okwakaggwa Christopher Komakech atalina kibiina yamumeze kya bugazi. Mu katundu kaffe kano akamanya eddembe ly'omunnamateeka Luyimba zinalukola nnyonnyola ku musango gw'okusaalimbira mu kifo ekitali kikyo. Senga osalimba wa munno nobera ng'ovunaaniddwa mu bumenyi bw'amateeka oba kye tuyita criminal, kooti bw'ekuzuula ng'omusango waguzza esobola okukukaliga n'ekuweesa engassi oba esobola okulagira osibwe ebbanga eritasukka myaka 3. Naye ate bw'oba ovunaaniddwa mu gw'engassi gwe tuyita civil, kooti esobola okukutanza n'osasula ng'oliwo ebyo ebya yononebwa. Ministry y'ebyobulamu butongole ekkiriza ebitongole ebirina obusobozi okulagiriza eddagala erigema ekirwadde kya COVID-19 okugemanga abakozi baabyo. Ministry y'ebyobulamu Dr. General Ruth Acheng agambye nti kampuni nnyingi ezibadde zibatuukirira nga zisaba olukusa okugema abakozi baazo beerinde ekirwadde kino nnamuzisa. Organizations that are interested in providing vaccines to their employees write to the Director General Health Services requesting to import COVID-19 vaccines which are cleared by the World Health Organization for emergency use and approved by the National Drug Authority for use in Uganda. The letter should indicate the number of employees and their dependents that are eligible for vaccination. Importation will be allowed through the national medical stores for purposes of maintaining the cold chain and viability of the vaccines. Mu kiseera kino ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna World Health Organization kyakatongozza ebika by'eddagala bina ebirina okukozesebwa mu kugema ekirwadde kino mulimu erya AstraZeneca likolebwa e Bungereza nga lya bika bisatu okugattako erya South Korea ne Buyindi. Eddala liyitibwa Pfizer BioNTech eritannaba kukyakanywa wano ku lukalu lwa Afrika. Minister Acheng agambye nti kampuni ez'obwannannyini kavuna zituukiriza amateeka n'okwakuliza obugobererwa mu kutambuza eddagala eryo zaakuweebwanga olukusa okuleeta kuno eddagala. Ebyo nga biri bityo, Minisitule y'ebyobulamu egambye nti mu kaweefube okugema abantu agenda mu maaso olwaleewo ebuzibidde babadde bakagema abantu 312 nga mwe muli abasawo, abasomesa, abasirikale n'abakadde okutwaliramu gavumenti ya Uganda etesitese okugema abantu obukadde 22. Ministry y'ebyenjigiriza n'emizannyo eyogerezeganya n'ebitongole okuli eky'ebigezo UNEB n'eky'ebyemizannyo ki National Council of Sports okusalira amagezi abayizi abana abali ku ttiimu y'eggwanga ey'omupiira y'abali wansi w'emyaka 20 eyitibwa HIPOS abataakola bigezo bya ebyakamaliriza ebya siniya ey'okuna. Olwaleero Paalamenti esiimye omulimu ogwakoleddwa abazannyi bano bwe baatuuka ku mpaka ezaakamaliriza ez'ekikopo ekya CHAN. Mu kiteeso kino ekyanjuddwa omubaka wa munisipaali y'e Bugiri Asumani Basalirwa, Paalamenti esabye Minisitule y'ebyenjigiriza okuwa abayizi bano ebigezo kubanga omulimu gwe baali kugwa ggwanga. Minisita omubeezi w'ebyemizannyo Hamson Oboa ategeeza Paalamenti ensonga eyo baakugitunulamu. Last week the National Council of Sports through the General Secretary communicated in writing to the Permanent Secretary, Ministry of Education and Sports,
Consultations are still ongoing. I cannot affirm. But I am also optimistic that, Madam Speaker, this particular resolution of Parliament will definitely be extracted and shared with the relevant ministry or organ of government. Executive Director w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka alabudde abakozi mu butale abatundira ebintu byabwe mu ttaka nti bano baakuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka singa bakwatibwa mu bikwekweta ebigenda okwongerwamu amaanyi. Kisaka abadde Naggulu nga yeetabye ku matikira g'abakyala ababanguddwa ekitongole ki Institute for Social Transformation ku nzirukanya business mu butale n'ategeeza nti okutundira ebintu byonna mu ttaka kabonero si ka bugunjufu n'akamu. Ekintu ekimu kyensanze mu butale gwe muzungu gw'okutundira wansi ku ttaka, nange kimpisa bubi. Ekitulolinenga ekintu kino lwaki tetukiggyawo? Lwaki ffe nga gavumenti twekolamu omulimu, tukola obutindaalo obulungi abantu bano abatundira ku ttaka n'emitaala tuginyirize? Lwokanti ngenda mu kaleere katale omusaga naye tunapakinga waate abatunatambula ta ate enkuba etonye. Obutale bwaffe kyekintu kyentunuulidde ennyennyennyo okulaba nti obutale bwaffe tubutumbula. Omuntu wa katale muntu wa muwendo nnyo. Wano tubadde ne COVID nga tugamba ba essential workers be baani, number one yali ani? Omuntu owa katale. Mako mchala ya kalonde buwachi kide chibuga chemba la tukwasa Rita edanga ya mutandisi w'ekitongole kye Institute for Social Transformation asabye Speaker wa Parliament Rebecca Kadaga aluoze nyo kubachala abakolera mu butale mbafuna amateeka agabafuga. Ekimu ekiruma abakyala mu Uganda bwe butasoma. Bwesanga nti ne percentage y'abakyala batamanyi okusoma n'okuwandiika gisingayo obungi. Ate bw'otunulira omukyala akola business namuno abali mu butale mu ggwanga yonna ne bwebwe waffe ebiharwe. Kati kyetaaga nti obateere essomero kumpi bwe basobola okusomera basobole n'okukola. Baasaba baagala kuyiga okusoma n'okuwandiika, basobole kwagala ku Luzungu ne bakasitoma baabwe, basobole okukola financial literacy okumanya ntunze meka, nkoze rosi meka, magoba gali meka. Senkuru w'ekitongole ekyo ekya Institute for Social Transformation Maureen Wagubi agambye nti abatikiddwa bafunye obukugu era kigenda kukyusa embeera zaabwe. Namatovu Sofia ku lw'abakyala banna batikiddwa agambye nti baakwongera okusoma kufuna obukugu obw'enjawulo era yeeweze nti waakuvuganya ne ku bukulembeze bw'akatale. Akakiiko akakola ku by'okulonda mu kibiina kya FUFA kafulumizza enteekateeka ezinaagobererwa mu kulondesa obukulembeze bw'omupiira obujja ekisanja ekiddako eky'emyaka ena. Ssentebe wa FUFA Electoral Committee Bwire Mathias agambye nti enteekateeka zino zaakutandika n'okubangula abagenda okulondesa mu regioni zonna okuva nga 26 okutuuka nga 28 omwezi guno. Okulonda obukulembeze ku mutendera gwa district kwakubeerawo okuva nga 5 okutuuka nga 9 omwezi ogwokuna, okulonda ku mutendera gwa regions kujja kubeerawo okuva nga 19 okutuuka nga 20 omwezi ogwokuna. Okulondesa obukulembeze bw'ebibiina ebikolagana ne FUFA ebya special interest groups kwakubeerawo nga ennaku z'omwezi 3 okutuuka nga 3 mulimu omwezi ogwokutaano. Ate okusunsulamu abanaavuganya ku ntebe y'obukulembeze bwa FUFA n'enkiiko zaabwe eza executive genda kubeerawo nga 24 okutuuka nga 3 mulimu omwezi ogwokutaano. Obukulembeze obuliko mu kiseera kino ekisanja kyabwe kiggwako ng'ennaku z'omwezi 3 mulimu omwezi ogw'omunaana era ssemateeka wa FUFA alagira akulira eby'emirimu mu FUFA okulangirira ttabamiruka w'ekibiina ng'ebula emyezi ebiri ekisanja kiggweko nga ttabamiruka ono y'abeeramu okulonda pulezidenti n'olukiiko lwagenda okulembera nalwo. Engineer Moses Magogo ye pulezidenti aliko mu kiseera kino era yaakakulembera FUFA ebisanja bibiri ayagala yalagadda nti waakuddamu yeesimbewo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ku muliraano e Kenya, omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga eryo William Ruto ayogedde kati ng'omusezi agula essowaani nti amaliridde okwabulira ekibiina kya mukama we President Uhuru Muigai Kenyatta ekiyitibwa Jubilee Party yeegatte ku kibiina ekijja. Awatali kulima mu kigambo kyonna, William Samoei Arap Ruto agambye nti wakutte omukago n'ekibiina ekya United Democratic Alliance UDA n'agamba nti mu Jubilee takyakiwulira mu mirembe kubanga bamukijjanyiza okumala ebbanga ddene nti n'obusosoze mu mawanga bususe. Agambye nti yekka yeetamidde obusosoze obuli mu kibiina ekiri mu buyinza nti abantu bangi abalina endowooza efaananako neeye era bw'anaaba avaayo waakubakulemberamu balinnye emmotoka empya ne batuusa mu nsi ensuubize.
akaluke Kenya ka kukubwa mwako gujia kumi bija abili mwa ibili wabula edutu kidele ronge chili yochifumba mutuku ebyo ufuzi biku tewansine wa guru nga president tebachala bagana bulungi no miukawe omtawana guno kusinga gweto rida kucha president Uhuru Kenyatta okukitiza ne muzei Raila Amolo Odinga mukulembeze wa ODM ngobone robo nabula ganti gwa inzo kuwanda kedusu kuba president ekintu ekirudde nga kituza William Ruto of 444 wabula Ruto wabada yo gire liyaba maulida chino ganji zantari na buzibu na Raila Odinga ntiera agenda kumwega takoba kolelewa mu kubanga ne Odinga wali wubi ata ebitamu sanyu sebili munda mchibine cha Jubilee. Ruto era agambye nti akolagana bulungi nnyo n'ebibiina ebirala ng'ekya Musalia Mudavadi ekiyitibwa ANC, ekya Gideon Moyo wa KANU, ekya Kalonzo Musyoka wa WDM ne Moses Wetangulo wa Ford Kenya.